wasanya kalori chali spita maiga saro nga mure ngeja manyiku video kuno kuori oba na ajiku sanzayo mukama uo ya kwa sadamula emiaka kati jigiki kuno kilizo kwela kumigwedo Obulambwe webuli chizibu nyo kumanyanti anasobulo kuona okusinzira ku information jenafunye information jenafunye ndago kusinzira ku sources zange chizibu nyo empologoma ya Buganda okusukka mu mbeera mweri na yegwe oli mu nteekateeka ya yoseri eyokuba nti mwafunye sente okuva mu state house mutambuze enteekateeka emwanyi terimbe ya Museveni across the country era nga buli kitundu kyonoogeramu ekyeggwanga gavumenti ekuteekeddeekedde abagenda okwaniriza ku nsimbi z'omuwoomusolo nga mutambuza ekintu kye tuyita emwanyi terimba nga bwavudde sese ng'omaze okutegeera nti mukama w'omulwadde muyi wayolekedde mu maserengeta ga Uganda eringa banno bemukola emirimu gye gimu egy'ekifere mu ggwanga mpuuga agenze mu nyolo aleseta ndabuuza Kabaka wa Buganda ali ku ki tewali yakoze press conference gw'oli mu kuzunga obadde mu western Uganda ne bakwaniriza kuseereza omuwaga wa musolo so kandi ogabana Uganda kyonna ekigenda maaso kye munaawulira nga kifudde mu Buganda temubuuza wani wakuwa ate ne kimugenda kuddako Museveni yasasula mengo na dala bakungu bayo na dala mayiga okutambuza project jituita campaign nga kiri mirundi ebiri one bagezaako okukendeza amaanyi ga Robert Kyagulanyi Center nga bapromoting amayiga mu ngeri yonna esoboka akabingi amaanyi bakituita okutriming amaanyi ga Robert Kyagulanyi Center mu countrywide kitya ono omwami atambuza project y'emmwanyi terimba mukimanyi nti emmwanyi za Museveni Buganda tayina katale ka mwanyi tayina terekero lya mwanyi ekyo nakibagamba buli mwaki teke motwegwe kati bamuwadde sente atambuze project yeno countrywide ngera state ye motegekera bane bagenda muri receiving abantu kikusereza muwo musoro ngera akikola yabadde maserengeta ga Uganda era mwalabe bulungi nyengo mezivuga bamwandiza kusereza Uganda kati agenda tambule gwanga lyonna kusereza era mu mulinde bwaveyo alina jagenda tuka agenda kutambule gwanga bakikola mirundi ebi atambuza project ya Museveni ye mwanyi then akuba campaign indirectly nti bwana abamulese wali munta bakuba bagenda tukulobo kodyo bungi nyo nti asobola okukendeza kumanyi gacha gwe kuba musajja muganda zese bintu bibi byatambuza muve ku muntu yenna eyeyita loya ate nga yita munda bya bufuzi yita munda mawulire babera bayaje ye musajja ekintu kyakola naye kusasidde mukuru katundabaya wo omuntu omukisaba yagumuwa waina chance yo naye abantu bakutegeera nti waina mivuji wali okola era bajimanyi bulungi nnyo gwe nebone buzabuza nga afukaana aba nebone siga akazigo n'otambula mailo ne mailo ensi ya kuzira era tuyina kyogenda kukola so njala tegeeze eggwanga embeera Ssaabasajja Kabaka yawanise amatengo yawanise embeera Ssaabasajja Kabaka mwali teyogerekeka speed loko dawo ni jeta ambrida ko nobuvuyo musabe nyo byenjogera wano bireme kutuka ngo no mwana alimo kutambuza project ye mwanyi across the world, across the country kubanga ye system je bamwadde kati kino bacho kola bacha kino che tuita okudivertinga abantu kubajja kumulamu okubuuza ye nakoli yabalaga nti he's working but while is avoiding something Maiga gamete mwade sende. Atambuze project ye mwanyi terimba countrywide. Na yenge emabega ine izu vya lese. Yubia tayagala mufacing. Kati mwabada baba gobedi. Na mwaka msaji alimukola. Atambuza mwanyi terimba. Simanya budi ya bane. Nenge mwaga aine chizibu cha lese. Yubia tayagala bantu kutegira. Chitambula chitia. Ndema chibachi gudeo. Baja gambi wade kumirimuja. Yade kumirimuja waka waka nga ajitambuza. Nje na kubuza. Basaji waka waka. Aba chise mbulange. Budget mujirina. Buganda source of income ojijawa. Era mu budget je mwateekawo mwali mubayigo kutambula eggwanga lyonna agenda asomesa mwanyi terimba. Oba Ssaabasajja Kabaka yavaayo omuna agatu gira tandika project ye mwanyi terimba. Njagala mukozese ku bwongo bwammwe kitono nnyo mukozese muyambise ku bwongo bwammwe musoke musomulowooze. Buganda etasoloza musolo. Ona atambula ne convo ya moto kama almost moto katano moto kama kaga. Senta azijaludda wa. Buganda etasoloza musolo. Era lwaki tasula kuvena babuulira ensonga za Ssaabasajja Kabaka atuse ludda wa kati ya atambula nga alinga bono gati ebizibu wako bidese waka oli ku mulimu ku mulimu omala emirimu noko tayina kyasobola bakolera okujjako babuzaamuza era nga bwe enkola ya basajja bano ate baswala
kanjira bagamba chonna chonna chichi ekituuka wo muberenga mukimanyi nti ono mwami ali ku project ya kutambula gwanga lyonna kusaliza omwo musolo nga Museveni yagitadde mu sente era ali mu kutambula agenda tambula yasookedde sese n'avaayo n'agenda maserenge teno basajja n'abakazi abanyankole n'akola omulimu gwe gumu kati agenda kuddamu atekinge ebitundu ebirala ng'akola omulimu gwe gumu awo tugenze maaso. All right. Chonna ekigenda mu bende mukitegedde bulungi nnyo ensonga eziriyo sagala zibaddiramu buli kimu ekigenda maaso mukitegedde nenja yaramba gambe nti ebintu bigenda maaso mu ggwanga byamaanyi nnyo mwino byekengera n'okuba nti mutandise okuba nti mutegera ensonga zino kati mubadde mukyali kweza ensonga waliwo baganda baffe abali mu ggwanga erya buyindi abali mu bizibu byebimu ngeera bannyinaffe bye balimu ne baganda baffe abali mu ggwanga erya UAE. Njagala nsooke nkubire abakyala bano n'abaana bababuulire ensonga zino tulyoke tugende mu maaso mbawengera bawe dakiika zigenda kubeera ssatu zokka tulyoke tugende mu maaso mutegeere ensonga nga bwe zigenda mu maaso ne kino mujja kyerabirako mwe kennyini abantu mutegeere ensi etambula etya kubanga mu ggwanga erya Buyindi bakugamba welcome to the incredible India for Indians only. Hello. Hello, jebale kose. Kale nyabo nawe jebale. Kale kamale tu okufuna yo mikono jange wanondoza nzile mukubira. Ne anto budde ndabu tono nyo abantu abalinze bali ku live ku bagala kumanya songa za mosobolo ziku asaganya weka oba kubanga budde tuinda butono. Kanfune munnange kubanga naye abadde yakwambuza kati nti okubidde ne muga atanna nkubira bika ali bize kati linda mu katono. Muda chika meka. Anga tano kansembere wali. Kati tambula nga boyogera. Kana ndowe maliwa. Alright. Ndoza bade bachaina biba kutukwatiriza nenga njala bategeza nti bana Uganda bali mu gwanga erya India era nsaba mukama nsaba a minister owekisikiriza akola ku nsonga za Uganda ebweru honorable Nkunyingi Muwada otuyambeko ogende ku embassy ya India mu Kampala side ze kolo otutegeyo complain nti bana Uganda bali mu gwanga erya India bayisibwa bubi mu ngeri embi enyo. Bannayuganda basinga kubeera mu kibuga Mumbai, babeera mu kibuga kye bayita Goa, ababeera mu kibuga kye bayita Karnataka oba kye bayita Bengaluru. Abaana bano kati basinga obungi nnamba esula ku street baba bagoba mayumba, tu bali mu makomera nga n'ekibasibye tebakimanyi, bakubibwa naye nga ne gye basula tebasobola bawa mmere naye nga ate abayindi bali mu ggwanga Uganda bali mu kweyagala bali mu nama takabali na chokanga India baga welcome to the incredible India for Indians only nenga ato muddugavu tebakukiriza kweyagalia mu gwanga lyo kabali mu gwanga beyagala kati banyina fina baganda fa bali mu gwanga lya India abasinga bali mu kibuga Bangalore chetuita Karnataka bali mu kibuga Mumbai bali mu kibuga kibaita Goa bagobeddwa mayumba enabe singeri makomera reason being nti bali na bonga bo ebintu bye mulugunya binji nyo naye sijja kugamba nti nawo batufu ne so kompulize bulungi nye songa za bana abachala. Hello. Yeah, I'm loud. Yeah, vale, what's up? Kale lao ndayo jelo kwa nyama. Kale, yeah, kati enseba uliriza mwenye mbozi ya mwemo dachika. Mokago baku kumitu fewa ntugende. Kati fetu yeno India. Tubade tu sababu yambi. Abana bani mukomera baba kuata. Fawari yewele wanawenju gere ya turu kwa abana batana. Wanarabo na batido kuja wano. Wakutukwata nafe wanawetuli turu kubunke nke batukwatira bwere tutubatu wa mayumba tusula musiko tutuina chakulia tusaba buyambi kubaturu bubi mukomera mulimu abana bisatu bebakwata tebagala bata kubade tusaba kubuyambi mutuyambe nsonga lwaki baba mayumba lwaki babakwata titumanyi baba gamba mutebagala kulaba wano muddugavu wadda mwana oba mukwase talina mpapula luli babadde babakwata sibalina mpapula ne babakkiriza ne badde ewaka essaala zebabakwatabana babakwatabasiba baliyo bakamala emyaka ebiri kati jenuwaleisatu ndi mujenali bakwata abaana paka leero babagamba basiba bulamu bwabwe bonna tebalina kye
bakola nabo ogenda kuduka gula sya kulaba kugoba abayindi bali mu siafe balina emirembe nabali eno nabona nabo bo yagala kintu kukigula kuduka bakikuma ni bakuvuma ni bakuvuma bubi batukuba baserikale batukuba emigo ne munsiko wetuli wetubadde twekwese batulumbye era twaduseeyo nsonga kize babawa tibatugamba kintu kyona batugamba mutebagala mutebagala mudugavumbo tugenda bamalamu mwenna abadduka buli omu adde mu nsi ekyokka bali mu nsi yaffe bali bulungi kati baani abasinga okufuna ebizibu mwagenda India kukola na kusoma bizibu kye mwasanga byebajja mu masomero oba bizibu kye musanga bimusangira dda abantu bategeere kubanga bajja babuuza India mwatuukayo mutya kulira abana bajja India wano balwawo abantu abatemeza abaana nga gwoli balimbambo wano waliwo emirimu balimba nti balina emirimu bakola ne babalimba mu balina amatomanyi bwe batomeza abantu b'e Kampala batomeza abaana n'amugamba nti biki biki abaana abamu bamala okusoma nga olwedde balimu overstay ne babeera wano kati nabo babakwatamanyi oluusi embeera neekuyitiddemu mwana n'amala osoma nga talina kyakola naga akagenda kuswiti neeyiye nga womanyi ebya India byakweyiya sente ne zikubula tensioni badduka ebikuubiro abaana bali makumi abo basinga emyaka na myaka tebayina kyakulya.